njagala tumalirize ne President Museveni yagambye yetonde ddala na Uganda okusingira ddala aba Buganda ebintu byonna bye bakola President Museveni ne family ye n'abantu ba agent ba representatives byonna bibadde byatuusiza ku bannayuganda obulyako ebiki byonna vulugu yenna ne basaba okwetonda okwetonda kwa President Museveni kulaga kikiriwo kyekyekwese sira bakyabala kwanza okwetonda kuli time yeweddeyo oba time eweddeyo n'ekiro amazima gaba mazima muntamala naye kuba mutima nayogera ekitoofu okimanyi nti emirundi ekisinga omuntu ayogera ekitoofu naye nga ayogera mazima naye nga tategedde nti ayogedde mazima ng'ekibi kimulumiriza naye nza okwetonda okutegeerekeka okuva omwami Museveni ndowooza kumukoka kwa kuresigninga kwe kwetonda kwokka okutegeereka ave mu by'okwogeramu obwo si kwogera kwe kwetonda repentance gy'asobola okukola eri bannayuganda kwe kulekulira na retiringa oba na resigninga omuntu omutuufu n'asobola okuba nga atwala maaso so bino bya apology eno bannayuganda teyabatuuseeko apology etegeeza ekintu kimu okukola amakulu nti one kyewakola okimanyi nti wali kikola okimanyi oba nga tokimanyi naye oluvannyuma wejjosizza okitegedde ate togenda kiddamu kyesisuubira ntagenda kiddamu ekyokunyigiriza omunnayuganda sisuubira ayinza obutakiddamu kubanga okwetonda kuno kukulu nnyo nga tukakasiza togenda kiddamu netandabikira butakiddamu tolabawo agenda kumala akiddemu okugeza okuba abantu basibira obwerere n'etteeka lyakamala okuyita erya PDF amendment tewagirabye kati ebyo byonna okubba obululu okutwala bannayuganda mu safe house byonna okujigiriza okwengeri bikyagenda mu maaso sibisuubira kuyimira so kati okwetonda kwe sinnakutegeera paka nga maze kulabako abannayuganda bayinza okusonyiwa Museveni ng'alekulidde nze ku lwange bwe ndowooza nsenga nze ng'alekulidde na resigning wolabira okwetonda kwe yes alright ndowooza tetugenda kusukkawo bwana Tegu webale nnyo webalire ddala okubeera nga ensonga ozirambise bulungi tekusuula ono munnamateeka era nga ekintu ky'abayogerako bwe kibeeramu amateeka kitegeeza aba akimanyi kya okay alright tweyanza nnyo Tegu sibula abantu tuve wano mukulu Faluku neyanziza bannayuganda tweyanziza akaseera ke tugendamu kakazigizigi tuli kasozi kaseerera nnyo ate kawanvu okufa obufi twakayingidde tusaba buli munnayuganda yenna kakasa nti olonda 2026 kyekikulu tukakasa nti twagala kubira bannayuganda bonna omulanga nti jangu olonde 2026 tulonde akalulu nga kangi nga kayitirivu nga kangi tulabe bataatulangirire ye mission tulina okulonda akalulu nga kangi ate bw'omala okalonda kakulume okakuume era okalwanirira akalulu ye solution alright ndowooza next time awo tujja tubasomesa protest vote abantu bagiwulira naye tewali buzibu alright mwebali nnyo bannaye mwebalire ddala bwetyo bwe tubadde ensonga bwe zitewe ziri ku ground abali okumpi ne Nalukoola mu mukwate ali Saudi Arabia ali Saudi yagenze Saudi ali makaliwa ali Saudi Arabia kwa twayokana ku naye ko lwa mukaaga sanga 10 fetwe ku airport biye yagenda kulinya Kate Airways ate fe nga tugenda kusira tuchalinze twagera Uganda Air kechu Uganda Air anti ya launchinze Romania South Terumbalanda ndika Terumbalanda so honorable Nalukoola ekintu bwe kitwe kiri ku ground naye abaana bamukolera mukali yabasasula
bonna eno struggle ebyaffe bya no wabaawo sebo bano abokukiriyalinga mangu wabeerawo okukwatagana kwonna na campaigning Tegu biki nakuyambako yabasooti wakati bwe tuddayo ate ng'abadde tannabamala kijjamu affect tewali buzibu teri abanja alhamdulillah bw'aba yabajjamu so bwe tutyo bwe tubadde tetugenda kusukkawo tulabagane next time.